Kyagulanyi omulabye ekimala kaakati koolabe ku kibanda yo kati bali magere amagye ne poliisi bonna beetolodde bakuma Honorable Kyagulanyi aleme kufuluma ng'ate ye Bad Bobi Wine already ali mu site n'abagambye temujja kusobola mwizo si baffe ba political opponents naye bannayuganda bonna bakyakitambuza ate nange temusobola yagadde just bakakasa nti nze original kibanda is me bad man straight out Dangala Kamocha real bad man. The president is in the city. The president is in the city. They are home, keeping the home. Bali wakaba kumyamaka. The president live in city, moving. They know. Ekiri mu kibuga Kampala amazima gali nti omusajja akisanyalaza poliisi ne military bali mu maka ga Robert Kyagulanyi Sentamu bakuuma lubugo. Dubaale yayiseemu dda. Dubaale ali mu kibuga Kampala akyankalanya ggwanga nga bwe yabagamba ajja bakuba mu Robert style this time round. Omanyi nabagamba nti ebimu kubifuula Bobi Wine ow'enjawulo kwe kubeera unpredictable. Mu byobufuzi omuntu yenna ali unpredictable akola ekintu kyonna mu budde waayagalira naye nga tebasobola mmuteebereza oyo omuntu abeera mulala nnyo. Kakati olunaku olwajjo balangirira okwekalakaasa poliisi n'amagye SFC n'ebitongole byonna General Museveni ne basajja be ne babiyiwa mu maka ga Kyagulanyi ne bagamba oyo tajja kufuluma wabula abakutte anaweya olunaku olwaleero nga teri akisuubira teri alowooza nti agenda na kukikola n'ayolekera ekibuga Kampala. Mpuliriza ewaka nga bakuumayo butiribiri amagye alabika yagalekedde babi gakuuma abaana anti ye president. Mu ngeri emu njagala kubeera nga nkutwala mu butambi obw'enjawulo olabe ekiriyo. Bobi Wine oli mukulembeze wa njawulo. Abantu babadde batandise dda propaganda nga bagamba nti Bobi Wine yaliddemu bannayuganda olukwe yakunze okwekalakaasa ye n'alemera ewaka but always omuntu ali unpredictable. Ndowooza bapropagandist ba NRM akaliro mukawulira. Bapropagandist ba NRM muli bakuulira bubi paka okutuuka okufa. Yagambye abasirikale nti muteekeddwa kusimayiringa kumbe yabadde abagamba muteekeddwa kuzibiriza. Ye Robert Kyagulanyi Sentamu nzikiriza munnayuganda munnange tusooke twongere okulaba biki ebigenda mu maaso. Gambye Robert style eri General Museveni ng'ali eri simanya bamukwasa kubeera wannaamu bikoze bitya ate eno president omulonde eyawangula akalulu ka Uganda ali mu kwerisa nkuli mu kibuga Kampala. Kati oba bino ebisajja ebisirikale bigenda gamba bitya mukama waabwe? Abantu babadde bagamba tugambe yasuze mu nyumba nga takimanyi nti nno bajja mukuuma alimba Bobi Wine yabayagadde kukwatisa baana b'abandi. Kumbe omuntu ali unpredictable buli kimu akikola mu bbanga oba mu kiseera kye. Nabagamba mu Uganda Bobi Wine ya setting ebyokwogerako ya setting ebyokukola ye buli kimu ye topic ye buli kimu ye kunyiga ye kunyiza ye kusanyusa ye kuseka. Kati gobobi wakanamu katulabe obutambi buno. His Excellency the Bad Bobi Wine, whom they thought is home, is finally here. He's finally here. They thought they could stop him. He's finally here. He's finally here.
The president is live here in Cafe. The president is in the city. The president is in the city. They are home, keeping the home. Bali wakaba kumyamaka. The president live in city, moving. They know. Bamanyi bali wakaba kuma musajja. Bamanyi bakuma president. Bamanyi bamwina waka. Bamanyi bamwina waka. What a shame to the security. What a shame. What a shame. He's none other than Robert Kyagulanyi Ssentamu, aka Bobi Wine. aka Bobi Wine. Bad man, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukulembeze w'eggwanga yalondebwa abantu. Gaza. Mukulembeze eyalondebwa abantu bamanyi bamwine waka. Bamanyi bamwine waka. What a shame. What a shame. What a shame. What a shame. What a Okay, okusinziira ku bintu nga ebyatambudde olunaku olwajjo, amazima gali nti tiya gasi yavuze mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era abantu bangi bakwatiddwa, wabula mu kiro amagye tegavudde wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era okusinziira ku mukyala we Barbara Itungo Kyagulanyi yagambye nze bwe nsinziira ano waggulu wendabira abasirikale abali wansi munnange bo batulaga night shift yaabwe bali ku TikTok bali mu kulaba bibadde bigenda mu maaso mu lunaku. Bano abasajja nabo sebo banyumirwa okweraba yeteeka mu butaala wakiri bw'anaaba scrollinga ku TikTok bw'ati naye yeerabe nti yabaddeko mu maaso g'omukulembeze. Kati ng'oli gwe bagambye nti gwoteekeddwa kusimayiringa, minisita yabagamba musimayiringe, lwaki toseka? Toyinza kuŋŋamba nti oti yazzeeyo yeerabeko ku TikTok ate bwe yeerabye n'okwesekerera ne yeesekerera, wabula omukulembeze amazima gali nti otaddewo kye bayita essuula empya. General Museveni we twogerera bino byonna ali mu lukuŋŋaana olwa Naamu. Yes, ali mu lukuŋŋaana olwa Naamu. Ne katusekeko mawulire gano agatali malungi nnyo oba oliawo.
amawuli agatali malungi waliwo omukyala bambi abadde yetegekera embaga era ng'agenze nakulaba kifo weegenda kubeera embaga luno lunaku buli muntu alulinda mu nsi atannaba kulufunako lwa ssanyu kuba omuntu aba n'embaga 3 mu bulamu lw'ozaalibwa lw'ofumbirwa ne lw'ofa wadde tugattako buno bubagabaga osimanya graduation bikoze bitya kati omukyalo ono yabadde anoonya mbaga ye ey'okubiri of course yeye essanyu mu nsi oba oliawo gy'olabako ng'otegeera ey'okuzaalibwa bajjaguza totegeera eno ng'ofumbiddwa eyo eba yiyo kakati ate embaga ey'okufa eyo eba y'amaziga kale nno omukyalo ono mawulire si malungi ga nnaku bambi yafudde katono nnyo binakuwaza ne katubirabe Rachel Namukasa kati omugenzi yasombya kompyuta oluvannyuma n'afuna muganzi we Godfrey Kasekende gw'abadde yakazaalamu abaana bana era nga mu kiseera kino abadde ateekateeka kumwanjula eri bakadde be wabula ebyembinga emikolo gisemberedde egibadde gy'okuwanga nakusomeza 27 omwezi guno tasobodde kugituukako kigambibwa nti Namukasa yavudde mu maka gaabwe ekabojja mu Kyengera Town Council okutuuka ku kyalo Ssunga ekaliisizo okulaba enteekateeka esembayo bwe zituuse nga kw'otadde n'okweyota ennyumba abadde bagenda okubeera emikolo gino kyokka watusaba kanafuna okulumizibwa mu kifuba ko n'okuluma omutwe naddusibwa mu ddwaliro ekitovu gy'afiiridde kulaba nteekateeka kifo wagenda okukolera omukolo wafaanana watya kati watuuse watya wananyira okusinziira ku kitiibwa kyentadde okusinziira bwendabika n'abantu wemba nabateeseteese okujja wano nebamutwala ekitovu abasawo baali bakyateteekanya okulaba nti obulamu budde engulu saawa nga tesinukiramukaasa nekyatuzibye entukwe abamu bategedde kufa naye omuwala waffe yabalidde ennaku nga 3 bagenda kusaasaanya tulabira ddala ku kikangavu ekyo kyatusinzizza wangubadde bw'amaanyi bali tudde okufuna omukolo gw'ekukyowano omu ku batata b'omugenzi Michael Ziwa agambye nti yasomesa omugenzi okuva mu buto nga kitaawe afudde kyokka na kati akyebuuza ekiviiriddeko omwana we okufa Namukasa abadde amanyi nga zitaatawe ddala naye nga manyi ti mwana wange ddala ate era nga bwe muwulidde nga ye muwala ali awaka wange bano bategeeza nga badde n'enteekateeka okusooka okwabya ennyimba z'abagenzi ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno baleke bagende mu kwanjula ngenda kusomeza 27 naye kyebabuuseeko omwana bafudde mu bwangu bw'atyo tubali tugenda okwabya olwombo lwa omwami yasikira wano omuganda waffe yasikira wano yafa tulina okusobola okwabya olwombo olwo tukuwate omukolo kwessanyu ngenda n'okwegerera tusobola kujjawo olumbe nedda olumbe lwa mukaaga luno yabadde bagwa abadde agenda okwanjulira bakadde be Godfrey Kasekende agambye nti abadde yeesunga nnyo okwanjula kwa mukyala we gwazaddemu abaana bana naye tekisobose okuziika Namukasa kulemeddwa musumba w'ekkanisa y'ekkalisizo eyawummula Reverend David Lutabaruka n'asaba abantu okwetegekera olugendo lwabwe olusembayo kubanga tebamanyi ssaawa ntuufu lw'enaatuuka nga gwe bwakati w'otudde wano totegedde ekiseera ky'omaze ky'oyimiriddeko naye ekiseera ekiddako kyekiddako kale nomu obuulizi ono kyavudde atukubiriza nti nabadde nga ekintu kirina ekiseera kyakyo teekateeka yeye embeera mawulire si malungi kitalo nnyo eri ab'emikwano ab'eŋŋanda bambi mukama asonyiwa omugenzi ebyamusobako president alina posti gye yakoze yagambye nti military ne poliisi bali magere bamekinze sure nti Kyagulanyi tafulumako bweru kyokka Bobi Wine ali mu site bakuumye Kyagulanyi ewaka kyokka Bobi Wine ali mu site Kampala kale katsoke tukubeko tochi katono nnyo Jeno Yoweri Kaguta Museveni ebbanga lyonna abadde bita n'abasajja abazungu wetwogerera olunaku olwaleero akwasiddwa mu butongole ye ssentebe wa Non-Allied Movement omukago guno ogwazze mu Uganda gwe tuyita NAM Namukwaya Namata n'ebiringa ebyo abazungu oba bano abawaddeyo obuyinza mpuliriza Jeno Museveni afuuse ssenkagale oba afuuse ssentebe w'omukago guno olunaku olwaleero era nga agenze maaso n'okuba ng'ategeeza abazungu oba amawanga g'abazungu agavaayo okukakasa
okukakasa amawanga ga Africa nti oba oliawo tegagoberera ssemateeka oba dimokulaasiya. General Museveni ategeezezza nti bano tebassa kitiibwa mu ddembe lya buntu oba nfuga ya dimokulaasiya. Wulira, Museveni agamba abazungu tebassa kitiibwa mu nfuga ya dimokulaasiya era mu ddembe lya buntu. General Museveni ayogera kakati nti nno yasse ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu. General Museveni ayongeddeko n'agamba nti gana amawanga gakomye okubeera nga gessa mu bitagakwatako naddala gave mu nsonga za Africa zigeesonyiire ddala, kubanga Africa esobola bulungi nnyo okubeera nga yeekolera ku bigikwatako. Dimokulaasiya oba dimokulaasi ayinza okugamba alinga agamba nti abazungu dimokulaasiya ow'okukaka ffe tubaagale oba tubakolere bye mwagala nga ffe temutukkiriza kukola bye twagala, oyo si dimokulaasiya. Generaali Tibabulwa Kaguta Museveni ayongedde okukikkaatiriza n'agamba abazungu mutuveeko mutwesonyiire ddala. Katufune katambi kano ng'akwasibwa obuyinza bw'omukago guno ogwa non-allied movement. His Excellency, in absentia, the President of Azerbaijan, who has been our chairperson for the last 3 years, who is represented here by the Foreign Minister who was speaking a little while ago. Excellencies, the heads of state and government and the heads of delegations of the non-aligned movement, Excellency, representing the Secretary General of the UN, Antonio Guterres. Eba nange, Mukama Katonda yawa Uganda ye part of Africa. Kitegeeza mu Africa nsi nnungi naye ate Uganda nsukkulumu. Kyokka mu by'obugagga omanyi Katonda bagamba tagaba byonna. Bwe yawa Uganda embeera y'obudde, ensi ennungi, n'agikuba omuggo n'agiwa omufuzi omufu. Kale singa yatuwa mukulembeze ne n'atuwa omufuzi, awo Mukama Uganda kale General Museveni ayongedde okubanga alumba abazungu n'okubagamba bamuggyeko akajanja. Kale nno njagala kubeera ngaawo nvaawo buterevu nnyo bwe mba nga nkugjeewo. Njagala kutwalako ewa General yeekolera Itongwa yeekolera ayina obubaka ayina obubaka bwe njagala tutwalire ddala atuwulirize, kubanga bwankizo bwa ddala bwetaaga okuwuliriza. Mbeebaza nnyo bentambudde nammwe, mwebale nnyo, mwebalire ddala, tusinkane mu stories endala nga bwe zinaabazizze. Amasasi nga abatukuba batulanga kubanga emitwe gyabwe minafu. Bw'aba ne ideology gy'otokkiririzaamu ng'agamba ofe, bw'aba ne byakkiriza mu by'obufuzi nga gwe tobikkiririzaamu, yayagala akkirize by'otakkiriza abeere mulamu, gw'ayagala okkirize by'atakkiriza ofe. That's how they think. So stupid. Beesigula maanyi g'abantu, people power. Ffe tuli ku maanyi ga Katonda. Fwe bwe bakkiriza bye tutakkiriza twagala babeere balamu.
tubasabira n'essaala babotole n'ebye bakola biraba omukisa ffe be tugaana ideologies zaabwe buli omu n'abanga akwagala mu ttaka so nga ne bwe ŋŋenda ojja kujja era ngaawo ne mwesiriwaza nti muli gibeeramu mwekka abaagala enjaga waliwo abatanywa njaga naffe weetuli abatamivu mwebali n'abatagunywa mwetuli amaanyi go ebirooto byo obikolerera okyali muto mwegendereze nnyo mwabaddukira emabega wa bannabyabufuzi nga bo batuukiriza ebyabwe nga mwe ebyammwe bifa omuntu n'agamba kati nangiridde n'alangirira ng'alangirira kwekalakaasa omutemu ng'akomyewo nankuba mpya obusungu nga buviira ddala ku ggumba okumanya akasajja kano ke katemu bukyanga kasimattuka obulumbaganyi nga bwe kalimba ensi tekayimirira nko katuuti kavumirira abatemu abattali Richard tekayimirira nko katuuti ne kabanja obwenkanya mu nfa ya Richard nga tekamusuubiza mbu tekajja mumuswasa tekayimirira nko katuuti ne kateeka poliisi ku nninga ekolema ng'okunoonyereza okulaba nga Richard afuna obwenkanya mu nfaayi tekayimirira nko katuuti ne kavumirira abaseddeekeza abakalumba abaali bakalesezza obulamu bwako nga bwe kalimba ensi wabula buli we kayimirira katuuti kavunaana abantu ate abanoonya obwenkanya mu nfa ya Richard kavunaana abantu abatadde poliisi ku nninga okunoonya amazima mu nfa ya Richard buli lwenzija wano okwogera nteeka poliisi ku nninga era ndiyambako nnyo okuleeta ebizibiti ebijjanguyirizaako okunoonyereza bwe kiba ng'okimanyi nti tolina kakwate mu nfa ya Richard lwaki oba otuwalana lwaki oba otulumbagana fe abali mu kukwanguyirizaako okukwata abatemu abaali batutte obulamu bwo fe abali mu kukwanguyirizaako okukwata abatemu abaatwala obulamu bwa Richard yali amanyi wooteeka obutambaala obuwuzi bw'engatto na biki n'emisipi gyo kyogamba ffe tukunyiize nnyo okusinga abatemu abaali batutte obulamu bwo kyogamba bujingo ffe tukunyiize nnyo okusinga abatemu abaatwala driver wo omukadde w'ekkanisa owa SFC era bodegaadi wo ffe tukunyiize nnyo buli lw'okwata akazindaalo otandikirenga ku ffe ovume omusajja ono njagala mwegendereze nnyo mwenna bannayuganda bukyanga bino bibaawo n'akomawo katuuti tavumirira nko ku batemu tabanjangako obwenkanya mu nfa ya Richard tavumirira nko ku baseddeekezi abaali bamulesezza obulamu nga bw'alimba ensi wabula obwanga abutunuuliza ffe ekitegeeza nti emmeza gye tuli mu kunyeenya kuliko ebyokunywa bye buli lwe tulemeza ensonga eno mu mawulire ekuba ye buli lwe tuteeka poliisi ku nninga akimanyi nti kuggwera mu ye kyova olaba kaakati alwanyisa ffe takyalwanagana n'abatemu baatwala bulamu bwa driver we ffe ba mugaso nnyo okulaba ng'atusirisa okusinga okukwata abatemu abaali bamuggyeko obulamu n'omuwulira ng'abula obutana asimba obunnyo bw'abasezi obuli emirambo bo bagamba balina people power bali ku maanyi g'abantu naye ffe tulina God is power iwo God is power eyawa agamba nti alina God is power akulemberwa mundu ate era n'awerekerwa mundu atambulira mu mmotoka eya bullet proof yatandise okwambala ebisaati ng'ebya Museveni ebya bullet proof kyokka akugamba mbu akuumiddwa musaayi gwa Yesu akuumiddwa God is power eyawa Yesu yayina abakuumi bameka Yesu yayina bullet proof oba yayina engabo Yesu teyayina ngabo kale tuyinza okugamba nti mu budde obwo tewaaliwo bullet proof naye waaliwo engabo Yesu yayina engabo Yesu yayina abakuumi oba yayina bagoberezi omuntu agamba nti oli musumba oyina kutambulira mu bigere bya Yesu era singa olikola ekyawukana ku Yesu then ky'oliba osinza oliba tokimanyi era oliba tokyali ku God is power oli ku God is power God is power gwalina bagadi oli ku God is power gwe kyogamba God is power ye yakutuma okutta Richard God is power ye yakutuma okutta Richard ndiko God is power ndiko God is power akulemberwa mundu awerekerwa mundu nawe wayogerera nti ndi ku God is power waliwo akutte mundu ali kubwerinda okuwa omuntu yenna alumbagana omusumba kyokka ate omusumba entalo ze yazikwasa bamundu wabula alimba ensimbu entalo ze yazikwasa Katonda agamba abantu nti Yesu akola era awonya Yesu bw'atakuuma kaalo bw'akuuma akuumira bwemagi
akwata akazindalo kyokka ng'ab'emmundu bali mu kkanisa era z'endiga ddala ndiga. Oli akugamba nti Yesu akolera awonya. Bw'atakuuma kyalo, bw'akuuma okuumira bwemage, naye ng'ate omutunuulidde yeetooleddwa abalina emmundu eziringa ng'obutamu. Yeetooleddwa abalina emmundu eziringa ng'omutwe gw'ennyana. Muli ndiga sheep. Mwab'oku Pentagon nkiddamu. Muli ndiga sheep. Temuli ndiga disciples. Balowooza nti eno ensi bagenda gisigalamu bokka ng'abanywi b'enjaga. Baagala buli muntu ategeere ng'omunywi w'enjaga. Ekibampalanya kwawukana ku ndowooza yaabwe ey'okunywa enjaga kye kibampalanya ky'ova olaba baagala nveewo bugingo. Tewali akuvunaana butafa. Nkiddamu, tewali akuvunaana butafa. Kubanga si ffe twakutonda. Wabula buli akuvunaana kutali kyadi. Era tewali yali akusonzeemu lugalo nti lwaki teyafa, ffe si ffe twakutonda. Naye tukuvunaana kutali kyadi. Ebibuuzo ebiriwo ebyokulaga nti wattali kyadi. Ebibuuzo ebyokwanikula byakutali kyadi. So siggwe bya butafa. Bw'ogamba nti twali sympathizinze naawe olw'obutafa oba olw'okusimattuka amasasi, yes, kya butonde. Ate naddala mu buwangwa bwaffe omuntu singa asimattuka kunsa tukulisa mukulisi. Naye enjawulo eriwo nti gwe tewalumbibwako kuttibwa, wabula ye gwe yalumba natta. Era singa gwe walumbibwa okuttibwa ffenna twali sympathizinze naawe. Naye oluvannyuma lw'okugatta dotisi zonna ne tukizuula nti gwe yeekubidde omukuumi wo, tewaali ngeri gye tuyinza sympathizinga naawe. Ffe tetusympathizinga n'abatemu. Era tetukuvunaana lwaki tewafa, ffe si ffe twakutonda. Tukuvunaana ekintu kimu. Richard watta waaki. Baagala ensi gibeeramu bokka ng'abanywi b'enjaga. Abanywi b'enjaga ssente z'okuzimba ekitebe tebaazirya. Era ebakiranga mu mwaka gumu kyali kitongozebwa. Gw'atali munywi wa njaga emyaka 10 n'omusobo oli mu kusolooza za Pentagoni. Naawe nywa enjaga bw'eba ekola miracle ozimbe Pentagoni. Bw'ebanga enjaga ekola miracle naawe ginywe ozimbe Pentagoni. Oluvannyuma lw'ebizibu okugwawo biwaleeta, Pentagoni tugireka. Tujja kugizimba. Kakati mpe ensonga lwaki Pentagoni ebeerekebwa. Being honest, mpe ensonga 5 lwaki Pentagoni ebeerekebwa. Nga gwe yasimattuse ofunye olungubanguba olukomawo n'ettayiri yo ku mugongo, kubanga wagala bakkuba amasasi, olukomawo n'ettayiri yo ku mugongo, oyimirire katuuti ovuma abanoonya obwenkanya mu nfa ya Richard. Bw'obanga gwe omulumbaganwa ofunye amaanyi agakomawo oweereze Mukama. Mpe ensonga lwaki Pentagoni eba eyimirira. Nakubuuza Richard yagenda na kiki? Richard yagenda n'amabulooka? Richard yagenda ne ssente? Richard yagenda n'omusenyu? Richard yagenda n'omuyiko? Richard yagenda n'omusingi? Richard yagenda n'enkumbi? Richard yagenda n'ebiti ebyalisimya omusingi? Then tuwe ensonga lwaki Pentagoni ebeera eyimirira. Nga gwe yasimattuka ofunye obuvumu obukomawo n'oweereza. Tuwe ensonga lwaki Pentagoni ebeera eyimirira. Era mmwe bannayuganda abalokole naddala abaali batudde ku ssente mbumuzimbe Pentagoni, ssente za Pentagoni ze zimu ku z'obadde olaba muhoozi mwabadde atalaagira eggwanga. Era bwe zaaweddewo kyova olaba n'olukuŋŋaana lw'ekabaale lwayimirizibwa. Tewali nsi nsuubize, tewali kizimbe kigenda kuzimbibwawo e Kanani, kubanga ssente ze musonda tezikola mirimu gya Mukama, wabula ssente ze musonda zikola bya bufuzi. Munnamagye omutamiivu mutabani wa Kabejjumbira Yoweri Kaguta Museveni ze zimu kuzaagattako kuzoomiwa omusolo okutalaaga eggwanga. Era emabegakawe yali ayagala kuddamu okutalaaga Western Uganda. Awo muhoozi awo bugingo n'abizuukusa. Mu January tugenda kuba tusima musingi bannange musonde, era ssente emwagaano zisonda yemwebuusa we zaabula olukuŋŋaana ne lusazibwamu. Ssente zammwe ze zibadde zikozesebwa okutalaaga Uganda.
sente ze musondedde emyaka egisobe 10 zazimbako ennamayumba zikozesebwa muhoozi okutalaaga Uganda ate mwe muzisondedde emyaka mingi wabula muhoozi azikozesezza mu kaseera katono era zezimu kuzakola birthday. Imagine abantu ne musonda sente bazimbe ennyumba ya Mukama wabula sente ze musonze zizimbe ennyumba ya Mukama zizagulwamu omwenge. Omulokole tanywa mwenge ne radio y'omulokole tekukkirizibwako mwenge era teyesembereza mwenge naye ku birthday ya muhoozi omwenge gonna gwe mwalabayo kuzoomiwa omusolo baagattako ez'okuzimba Pentagon ze mwasonda ne zigula omwenge zibadde zikozesebwa mu kutalaaga eggwanga. Kaakati buli abuuza accountability ng'amugamba Pentagon yaddi Pentagon ya nnyoko. Yes, Pentagon si abanyaffe kubanga era tetwasonda kuzimba nnyumba z'abanyaffe oba abantu tebasonda kuzimba nnyumba z'abannyaabwe kubanga ojja kwesanga ewaabwe baavu ng'ogwo omutwalo gwasonze oba ebiri gyasonze n'ebeegatta ewaabwe ne bazisonda buli omu mutwalo tezizimba nnyumba ya Mukama naye nga kyokka tezizimba nnyumba ya maama naye nga kyokka kimanyi nti guno omutwalo gwaleese okuzimba ennyumba ya Mukama singa bawera abantu akakadde kalamba nga baleeta omutwalo ogwo omutwalo guyinza okufuuka akawumbi. Ennyumba ya Mukama nesobola okuyimirirawo. Ensonga lwaki basooka kuzimbira Mukama oba Mukama osanga anaabasaasira n'ateeka omukisa mu mirimu gy'emikono gyabwe ne basobola okufuna ssente ezizimbira bannyaabwe kubanga okuzimbira nnyoko oba ozimbanga ggwe ssekinnoomu kyokka ennyumba ya Mukama mugizimbanga mmwe ekkanisa mwenna abalokola abali mu ggwanga abasabira mu kifo ekyo n'abasabira e Bulaaya nga basinziira ku mitimbagano okuwuliriza enjiri y'omusumba. Era abantu bangi mu kuzimba ennyumba za Mukama baba banoonyaamu mukisa okusobola nabo okuzimba ezaabwe. Beebo booli mu kulangira Pentagon ya nnyoko omusumba ayimirira akozesa ebigambo ebinene. Ekigambo nnyoko wano mu ggwanga mwempangalira e Bulaaya mu ggwanga lya Kenya kiwemula ate nga mwakijja eno mwe ne mwagala okigandawaza naye omusumba akutte ekigambo ekiwemula akiwemuza abantu ababanja ezaabwe mu Pentagon. Kakati ensonyi azifudde obusungu. Pentagon eya nnyoko gweyo abantu we baali basonda abagamba nti basondera nnyumba ya z'abannyaabwe oba abagamba nti basondera nnyumba ya Mukama. Nedda si Pentagon eya nnyabo, Pentagon eya Mukama. Ennyumba eya Mukama. Va mu kwebuzaabuza ensonyi okuzifuula obusungu. Abanywi b'enjaga annange abanywi b'enjaga ererere naawe nywa bwe banga enjaga ekola miracles oli n'aginywa ekitebe ne kizimbibwa mu mwaka gumu nga gwe ekkanisa yo esinga n'ekibiina obukulu myaka 10 eri mu kusonda tezimba nywa enjaga kale naawe bwe bibanga ebyenjaga bireeta miracle naawe tandika okunywa enjaga otandike n'okwogera eby'amagezi kuba nsuubira bwe wajjira katuuti okulangira mukyawo bwakulukuta nga ate yali akuzaalira baana okuweebuula abaana baabo obuwala n'okubalemesa ffe abasajja abaali bakwanye kubanga kati abaana baabo obuwala tebakyesiga kitonde kisajja oluvannyuma lwa kitaabwe okulangira nnyaabwe. Wali onywedde enjaga nga bye wali oyogera tebiraga musajja ali soba. Bwe kibanga gwali soba oyogera ebyo then si kyegomba kubeera soba yadde n'akatono. Nkiddamu bwe kibanga ali soba asobola okulangira maama w'abaana be byonna by'ayagadde then ogenda kuyigiriza abantu okunywa enjaga kuba bw'oyita abanywi b'enjaga balina amaka bawangadde ne bakyala baabwe ate era nabo bafuna obutakkaanya kubanga tewaliyo maka gataliimu mirerembe naye giggwereyo munda ne beesootinga obutandika buziina bwabwe. Gwe bwafuna obutakkaanya ne mukyalawo wano bawakanga owasamalaaya mu kazigo n'oluvannyuma gwe wazimbira loogi ng'odda ku mukyala ng'omukunkumulooti nga bw'atonnya mooli ng'omukunkumulooti nga bw'alinga ekyennyanja ekyakava mu mazzi maama w'abaana bo. Kakati mukadde wange kitegeeza
ate gwe bwoba obeera soba kambeere n'abanywi b'enjaga kuba bategeevu n'okukusinga beekulaakulanyi n'okukusinga babazi n'okukusinga beewa ekitiibwa n'okukusinga bafulumya emirimu ensa n'okukusinga naye gwe olaba otuula katuuti ka Mukama n'otandika okuwemula olaba otuula katuuti ka Mukama n'otandika okuvuma abanoonya obwenkanya ate mu bulumbaganyi obwakutuusibwako mu kifo ky'okulumbagana abalumbaganya abaali batutte obulamu bwo nga bw'olimba ensi mu kifo ky'okulumbagana abatemu abatta Richard mu kifo ky'okulumbagana oba okunoonya obwenkanya okububanja ng'obanja poliisi obwenkanya eyanguyirizeeko okola okunoonyereza mu nfa ya Richard oli kufa oyiikira ku lyendusa ogeregeza si gwe alina amannya agatawera yabaffe nnondobereza kuno nakuli kambuuza ekibuuzo tayiri yawona eyo mugongo otugamba oyina ebiwundu naye buli budde weewojjola n'okusi oli w'amaanyi n'okusinga luli otambula oyogeza maanyi n'okusinga luli ebiwundu tebabyogeza era bw'obyogeza bita naye omusumba ajja n'agamba nti ebiwundu binene bizibu takyusa ssaati ate nga yatugamba tebaabiduleesinga yagamba tebaabiduleesinga yagaana baamuyiwako kwete ate obuwuka obubirimu tebaabiduleesinga naye tolabako yadde ekipaapi ky'ebbwa ku ssaati enjeru nga munda waliyo ekiwundu ku ssaati enjeru nga munda waliyo ekiwundu imagine n'otalabako yadde ekipaapi ky'ebbwa nno n'otalabako nti oba olusaayi luyiseeyiseemu oba olusirasira luyiseeyiseemu alimba ensi ebiwundu oba oyina bya mmutima Richard sijja kuswaza tugenda kuzimba Pentagoni wali tuteekewo holo gye bayita Richard mu birooto oba wali olinda Richard afenga wali okibalamu nti mu Pentagon eri wali ogenda ozimba Richard yali akyali mulamu nga tewali holo egenda kubaamu linnyali ko gwe kamala okumutta bwe nnaazimba nteekemu holo eriko erinnyali iwo nkuwemye banaku kweswida ate ne bakuba engalo omusiru kyovula mukyafa nnyo obwavu nga mugenda ew'abasumba babasabire ebyamagero muzimbe ennyumba babasabire mugule emmotoka kyokka nga ye bw'ayagala emmotoka mmwe musonda temumusabira mwe musonda Afrika nkukkulumira omuzungu eyaleeta wano eddiini weewaawo ng'eddiini zaali zitusomesaako obuntu naye bw'ogamba nti twava mu bufulembeze oba obufuzi bw'amafuzi bw'amatwale wallahi olimba abafuzi b'amatwale baasigalawo e Uganda nga bayita mu ddiini obwongo bwaffe bukyali buwambe okuyita mu ddiini obwongo bwaffe bukyali buwambe okuyita mu madiini ago omusumba jjata n'akugamba nti jangu nkusabira ofune ekyamagero jangu nkusabira ofune omukyalo omulungi kyokka nga ye bw'ayagala omukyalo omulungi akwana mu mmwe endiga temumusabira akwana mukwanyi Suzani Makula eyali endiga ye jangu nkusabira ogule emmotoka hali ya Kawundo nga ye bw'ayagala emmotoka muleete ssente omusumba agenda tutambulira mu limotoka erinene kano kamuswaza akusabira ozimba ennyumba kyokka nga ye bw'ayagala okuzimbira Mukama oyina okusonda ennyumba lwaki ye Mukama ebyamagero abikola wange wakati abikola ku njuye ate ne tuzisonda ate era sitiiro negaana okuzimbibwa woononye ekyamagero ebyamagero bikulaze nti byo tebiriiwo ebyamagero bikulaze nti tebiriiwo naye ne bukuba engalo kitwala amagezi bwe gabeera gazze naye akimanyi asumba ndiga sheep not disciples kakati yasindisa ono omuvubuka Calvin Kayanja yali leero ewa Bugingo akawungeezaako n'alumbirawo Teddy Naluswe yali mukyala Bugingo mama abaana beera nga ye mukyala we mu mateeka gwe tumanyi kubanga ffe mu Buganda obufumbo ye mwana mu ddiini obufumbo ye mpeta ogaana otya okujja okulaba bazeewo ogaana otya abaana okujja okulaba taata waabwe kakati okujjako nga naawe oli mugwi wa ddalo oyo Teddy lwe yafiirwa maama we jjajja w'abaana ba Bugingo yagaana okulinnyayo yagaana okukubagiza yagaana yadde okuweereza omusigire nga bw'aligambye nti amusumba abeera bize
kyogamba yete yakimanya nti ono afudde jjajja w'abaana be lwaki gwe oyagala abaana be bakimanye nti ono gwe babadde bakubya amasasi ng'ate alimba bulimbi taata waabwe embwa emanya gye bajagala oli yabalagadda nti tabaagala Teddy takyalina bitundu bya kyama nkiddamu maama waffe Teddy Naluswe takyalina bitundu bya kyama ne bw'ayambala engoye abeera taggumidde kubanga ebitundu bye ebyekyama eyali omwami we taata w'abaana be yabiteeka katuuti n'amusensula ati n'amutonnyesa mooli kakati nze nzije n'obwereere bwange mu makaago nga mulimu abantu mulimu n'omukyala nkwenye buli omu ansongemu tomulabirawo nno okubigula akulukuta tomulabirawo nno okwambala n'anyuma byolabanga akabina ayinza okuba yeezise kotoni pamba anti akulukuta embwa emanya gye bajagala ekirala amakaago mulimu omuntu Teddy Naluswe yeekaza atya ajja paakinga emmotoka ayingire mu maka g'omukyalo omulala yeekaza atya ye abaana be beekaze batya bagende balabe taata waabwe banaaba tebaliddemu maama waabwe lukwe ng'ate ye maama ate era ye taata nnabakyalangira taata w'abaana be nga naye alina n'abaana ab'obuwala abakuze n'alangira maama abaana be ekikulukuto kati gw'obanja ajja akaabe naye yalize n'akaaba naye senga obulumbaganyi bwabadde butuufu nga bugingo si ye yakoze obulumbaganyi ku Richard okuva lwekiri nti bugingo ye yakoze obulumbaganyi ku Richard Teddy Naluswe talina budde ate era ddawa ya moto ni moto kwosusse mmwanyi enkeera mitala w'amayanja omusanga entamu wali ofumbye kitamu togiyitanga otegedde munnange kakati leka maama Teddy Naluswe agejje oshegedde wuyo yanyirira n'okunyirira okuva lwe yava eyo wagenda ng'omuzaalamu buzaazi baana gwe tokaddiwa kubanga enkula y'ekisajja okanduka otamiruse mukazi wattu bw'akaddiwa bwe walaba akaddiye olw'obwavu obungi bwe mwayitamu biseera bye temwayina ssente wamala okuzifuna n'olaba nga takyanyumira mu bya bugagga byafuna kyonna kikadde ate nga bambi kikadde lwakuba kizaala baana bo mbu kikulukuta kyokka ng'ekikulukuto kiva ku mukyala kuzaala yali akuzaalira mwana noga sigenda kwesumika kooti nsensufu wano waliwo Suzani Makula luli kaali kanti obwavu naye nnaku zino kanneesizaako buli lwenka kuba oluuso kalwanikula twangi anko kaŋŋende naako ne weezibika entuuyo z'omukazi atanyiiga abeera teyatondebwa muntu olina ekibuuzo ky'obuuzizza oba baatondebwa ani atanyiiga abeera teyatondebwa Katonda era aba si muntu wabula omuntu yatondebwa Katonda ng'era ddala muntu okunyiiga n'obutasonyiwa kya butonde baagala nnyo abantu babasonyiwa bakwatirwa ekisanga muzizza emisa nga ne Katonda oyo gw'onnimba nti agamba sonyiwanga wallahi ya Mungu yagaana okusonyiwa Yuda Iskariyoti yes teyamusonyiwa gwalowooza nti Yuda yeetuga Yesu yalina obusobozi oba Katonda yalina obusobozi obumenya omuti gwe yali yeetugira Yesu yalina obusobozi oba Katonda yalina obusobozi obusala omugwa kwe yali yeetugira naye yamuleka yeetuge nti buli mulimu n'empeera buli nsobi gy'okola olina gisasulira kakati gwe abanja gundi Teddy Naluswe okusonyiwa bazzeewe ye bazzeewe yasabako mu musonyiwa ate ngera ne bonsaba okusonyiwa nzikirizibwa obutakusonyiwa naye oyagala nsonyiwe atansabangako kisonyiwa mbaoli taata w'abaana bo taata w'abaana yeeyisa nga bwe yeeyisa amanyi we basula amanyi kye balya amanyi we babeera amanyi lwe balwadde oba owa Suzani Makula omujja na nnyina gw'amanyi ekkambo taata kakataatiza nnyo ku bali abaana kati bansi tebakyali ba bugingo ate era tebalina kuddamu kubeera baana ba bugingo kubanga ate gutera okufiira kwatazadde mwana tukyali mu kuboozaamu nsigo ya bugingo ey'embi esekerera abafudde edduulira abalwadde emanyira abazadde abali ku malaalo g'abaana baabwe tukyalina osooka okujjoozaamu lwe bamukamyeko ku jjute lwategedde nti bulijjo banne tabawa swiiti lwategedde nti biruma
awenika obunnyo bw'abasezi naye nga Pentagon sente zaayo ze zimu ezibadde zitalaaza muhoozi nze yeekolera ngenze mbabuulira buli lwanayogera nga nzira nze sissa mundu ate siwangulwa by the way nkibagamba mmwe abawuza weesibye nnyo ku nsonga zaabuzimu siwangulwa kasita njogera n'oyanikula nzira nze siwangulwa era bw'anaddamu okwogera nzira agijembuka n'ebinnyo agira okutta Richard